Tubaanirizaako buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera. Webale nnyo, webalire ddala. Essaawa ziri 4 edakika 36. Omukulembeze yatandise dda okubeera nga yeesuula mu ddene, wabula amawulire genjagala okusooka okubeera nga nkutuusaako agego okubeera nga poliisi ebrokins amakubo gonna. Alina okubeera n'enkuŋŋaana bbiri, alina okubeera n'olukuŋŋaana olw'ekamuli then n'ebuyende. Eri basazeewo asookere ebuyende kubanga wala ne Kamuli, bave ebuyende bakomewo ekamuli. Wabula amakubo gonna gonna galina okubeera ng'ayitamu, poliisi, amagye bataddewo ebiddo ebitagambika, bataddewo ebiddo ebitagambika. Bamugje ku makubo gonna zoyinza okuyita main road, era nga bataddewo ebimotoka ebinene okukamala. Amagye, poliisi, ekintu kino bakyefugidde ddala. Akati ng'atambula, tusobodde okubeerako bye tugenda maaso n'okubeera nga olaba amakubo ng'olunaku olwajjo. Katusuubire nti poliisi enaaba yampisa nga bwe yakoze eggulo. Olunaku olwajjo twabuliddwako yadde akakebe ka teargas akakubibwa, naye olwaleero olaba embeera ekedde, amakubo gonna nga gaggaddwa, era batandise okubeera nga bamusindiikiriza ayite eyo ku bikubo eby'ettaka eyo. Gonna amakubo gaggaddwa nga bw'ogenda mu maaso n'okubeera ng'olengera eyo emmotoka y'omukulembeze. Wabula nga mu maaso kyayolekedde be basajja abakutte ebyokulwanyisa, emmotoka bazitadde mu kkubo. Katusuubira nti tewali nteekateeka eyinza kubeera nga baagala gikola mu kadde kano okubeera nga balemesa enteekateeka yonna eya NUP okubeera ng'egenda mu maaso. Kansuubire, katusuubire tugenda kubeera nga tukuwaako amakubo oba oliawo ge bagenze mu maaso n'okubeera nga baggala ag'enjawulo. Basimbudde dda okubeera nga boolekera Buyende. Byonna ogenda kubeera ng'obifuna wano. Mukwano gwaffe gwatugoberera ng'osinziira yonna gy'owangaalira, buli kimu ogenda kubeera ng'okifuna. Ekyo kyekiri mu kkubo ng'omukulembeze atambula. Gwe buli kkubo ly'omanyi abasajja baliggadde, buli kkubo ly'olowoozaako liggaddwa, nga bw'olaba jjo we bamuganye okuyita ku lutindo. Ne leero amakubo gonna gaggaddwa. Mukwano gwange, bamuyiseeyo mu bikubo eby'ettaka eyo munda, mujja ku main, naye nga buli kimu kiba kigenda kuggwa. Buli kimu ogenda kubeera ng'okifuna era ogenda kubeera ng'okiraba. Bino byonna ng'obiraba, abantu b'e Buyende bali mu kubinuka masejjere, b'embuutu zatandise dda okubeera nga zivuga. Abantu bali mu kubeera nga basagambiza okukira kimezezza okwenjala. Katono nnyo katulabe ku kiriyo. Then eno ye poliisi, tulina clip mpitirivu nga bamuyisa ku bikubo ebitagwanidde. Ne Electoral Commission bw'ebanga ewa abantu bano abakulembeze routes oba wa gye bagenda okubeera nga bayita, njagala kutegeeza nti babawa amakubo, then weebuuza lwaki poliisi ekwata ekkubo ate nega nti gwe togenda kuyita wano, gwe togenda kuyita wano, ate ng'olwedde Electoral Commission eba yamaze okubeera ng'ebawa ekkubo bwe balina okubeera nga bayita. So mu kiseera kino omukulembeze amakubo agasinga gaggaddwa, era nga basazeewo bamuyise ku bikubokubo ebiri eyo eby'ettaka eyeyeyeeyo. Ebyettaka. Katusooke tulabe katono nnyo ku katambi kano, then tukawulireko, wulire ku maloboozi na biki oba oliawo ebigenda mu maaso, osobole okubeera ng'obimanya. Kugambye amakubo gaggaddwa nga jjo we bamuyisiza mu by'ettaka eyo, ne leero kye bakoze, bamugje ku main, bamugje ku main roads. Ok, katusooke tufune ku katambi kano, then tujje. Right. Nafuna omuntu agenda okujja oluvannyuma nga bamukiibi. Njafuna omuntu agenda okujja oluvannyuma eddako enkya, kubanga bajja kukkiriza oyita mu Bagala tuuke ate tulina rally 2 leero, naye baagala bagala tuuke ate tulina rally 2 leero, naye baagala bagala tuuke ate tulina rally 2 leero, naye baagala Ebbiri ze zirina okubeera nga zikolebwa, that is ey'ebuyende kussa ne Kamuli. Naye wano balinga abali mu kuteekawo okudireyingisa oba okulwisa oba oliawo abe ne rally emu. Abantu kino kye batakkiriza, naye nga of course abba abantu bali mu kubeera nga basanyuka, bali mu kubeera nga basagambiza. Essaawa yonna ogenda kubeera nga omukulembeze omulaba nga bw'olengera abantu bo ensonga bagikwatidde ddala, bamanyi wa we bagenda okubeera nga bateeka ensonga zaabwe. Nja kusaba batuwe katambi ako tweyongereyo. Abaana bawadde pulezidenti esaala, buli kimu kyemwanguyire. Abaana bawadde pulezidenti esaala, buli kimu kyemwanguyire. Awo ne batatuwa kyamisana, twaliwo edda, kati twakuse, twakuse dda. Twalidde dda. Ono yekka tukwatire kono yekka ono 2026, 2026, 2026, atambula ku ntebe, oyagala oyagala, agenda kufuga Uganda eno ekyo. Abalemerako bebo abamalako abaliremera mu Kale embeera bwetyo bwegenda mu maaso n'okubeera ng'etambula mu bitundu eby'ebuyende. Abantu essanyu liyitirivu nnyo okubeera ng'omwagalwa waabwe agenda kubeera ng'alabikako, era we twogerera yesudde eddamu ddene, agenda kubeera ng'atuuka, wabula emisanvu mingi. Ngenda kuyitiramu kaadi ezagabiddwa, ezigabiddwa. Infact waliwo olwaleero ezifulumye eza Western, zifulumiziddwa olunaku olwaleero oba enkya y'olunaku olwaleero, nazo ngenda kubeera nga nkuyitiramu. Mu Western baani abafunye kaadi? Side zeeyo Ishingiro, Buhweju, Buliisa, Bundi Bujjo n'ebitundu ebirala, Fort Portal yonna ngenda kubeera nga nkuyitiramu, osobole okubeera ng'omanya. Njagala tuddeyo ko wali poliisi we blocking dde amakubo. Waliwo ekintu poliisi kyerina okutegeera ebyaddala nti infact buli we ba blocking amakubo baba bayambako, ndowooza ne Bobi Wine okubeera ng'atuuka ku bantu abatandimulabye, kubanga bano abantu b'omu bibuga bo bamanyi ekyokukola, naye buli w'omusindika eyo mu kyalo kiyambako n'abatandisobodde kujja eno kubeera nga bamulaba. Ne kale ekyo kiteeka ebbali, njagala tutunuulire rally eyabaddewo olunaku olwajjo etaabaddeko kutaataaganyizibwa. Baatambudde ne bagenda, rally neggwa bulungi nga tewali fujjo lyonna, nga tewali fujjo lyonna likoleddwa. Naye bino poliisi byegezaako kola, ebanga eprovoking, ebanga egezaako okuba ejjinja mu njuki, nti ebiseera ebisinga poliisi yevaako ne bino byonna bye tulaba. Singa omuntu omuguidinga buguidinzi n'ogamba, "Owaaye, muyite wano, muyite ne wano," ne n'otabataataaganya nga kye bali mu kukola wano, mugyeyo emmundu buli eya buli kika, mugyeyo buli kimu, oli bamuwa amakubo, kyokka mmwe mugaggadde. Kino tekikkirizika, kino tekiriiyo ebyaddala. Omuntu mumuwe eddembe lyasobole okubeera ng'akuba rally ze. Bino byemuteekawo mubiteerewo ne mwami Museveni, mubiteerewo ne mwami Museveni. Muleme biwa Kyagulanyi yekka yekka nga gwe muli mu kunyigiriza omuteeka ku kisenge. Tukkirize poliisi yereeta emivuyo, mubaleke batambule bagende batuuke gye batuuka, bamale baveeyo, era mubawerekere baveeyo, gano okubeera nga mmwe buli kimu mukifudde, buli kimu mukifudde. Anyway, omukulembeze ali mu kutambula amidst byonna ebiri mu kukolebwa mu kkubo, kumublockinga, kola biki, ye ali mu kutambula, ali mu kubeera nga yeeyongerayo. Byonna tugenda beera nga tubifuna, ne mutukkirize sooke tuddekoko katono emabega tutunuulire. NUP yagabye kaadi. Bannange, tetugenda kuddamu, buli kimu mwakitegedde. Seggona bamukubye, kaadi bagiwadde Mathias Mulumba Walukagga. Joyce Baagala Ntwatwa, kaadi bagimumye, bagiwadde Nabbosa. Kakati waliwo abantu ababadde nga balowooza nti basinga ekibiina amaanyi. Tukkirize, bw'obeera musambi wa mupiira, tebakulimbanga nti osobola okusinga institution amaanyi. Kakati bano abasajja bo babadde balowooza nti basinga NUP amaanyi. So nsaba tusooke tufune akatambi ka Seggonaawo. Infact, tusooke tufune gundi, tusooke tufune Joyce Baagala nga ganze kaadi tentiisatiisa. Tufune Joyce Baagala, right? Kyokutiisa omuntu gikaadi, ekyamazima siri omu kuba kitya. Nedda, nze nkola kituufu. Totya tebanakuma kaadi? Ekibiina kimanyi. Ddamu kiri, totya tebanakuma kaadi? Nedda, si kitya. Abamu ku ffe okubeera n'omukwano n'empuuga gwatandika abamu ffe tetunayingira na byabufuzi. N'olwekyo essaawa zino bw'onteekako olukongoolo nti lwaki ndi mukwano gwe, lwaki nteekateeka omukolo gwe, tobeera mwenkanya. Omaze kwogera bino ate. Kubanga oyagala ani ababeera mukwano gwe? N'ekirala, bw'obanga gwe olina obutakkaanya n'omuntu, tonyingiza, don't recruit me, tonyingiza mu butakkaanya bwo. Bw'obanga olina obukyayi ku muntu, tonyingiza mu bukyayi bwo, mukyawe nga ggwe. Nze sigenda kukyawa muntu nga mukwano gwange kubanga omulala naye amukoze eki, amukyayi. Towalanirako. Sirina mpalaniraako. A few moments later. Era Mwanga nti tugenda kujja. Ntidde nnyo kuba ndi munafu, ekibiina nkyetaaga. Nyoka amazzi. Ah, kale enteekateeka bwetyo bwegenda, mikwano gyaffe. Joyce Baagala y'omu ku bantu abatabeereddewo kibiina kya NUP, naye nga bakyetaaga mu kaseera bo we balina bye beetaagira, atugoberera. Kakati omubaka Seggona naye alangiridde, Seggona alangiridde okusinziira ku bye tusembyeyo okulaba abadde ku mukutu gwa CBS. Seggona agambye bw'ati, agambye ebyavudde mu kusunsulwa Tebyankanze, ebyavudde mu kusunsulwa tebyankanze yadde n'akamu, kubanga nali mbyetegekedde. Seggona agamba ebyavudde mu kusunsulwa tebyamukanze kubanga yabyetegekera. Era Seggona agambye nti agenda kubeera ng'ababuulira kyazzaako, agenda kubeera ng'ababuulira kyazzaako. Lubega Seggona akali amaggwa, naye ono y'omwe yagamba nti yagenda okuddako ku bwa pulezidenti bwa NUP, yabadde tannaba kubeera ng'addako ne bamufuuwa ebbali. Nkubuulidde, Seggona alangiridde, agambye kikyagenda okuzzaako. Essaawa yonna agenda kubeera ng'ayogera kiki kyazzaako. Seggona abadde ku mukutu gwa CBS FM. Njagala tufune ku bigambo bya Seggona bino atuwuliriza. Omukulembeze essaawa yonna agenda kubeera nga alabikako essaawa yonna okuva kati. Twagadde tukuyiseemukko, wabula nga tukutegeezeza poliisi n'amagye enguudo zonna baziblockinze. Enguudo zonna kwalina okuyita baziblockinze, bamusindiikiriza mu byalo eri wansi gye bamusindise mu kiseera kino. Era tulina clip gye tugenda okubeera nga tukuwa, oba oliawo oyongere okwewuunya ab'ebyokwerinda kino kiki kye bagenda maaso n'okubeera nga bakola. Bino bakola byaki ddala? Bano tebeetabye mu byobufuzi. Oli bw'aba nga Electoral Commission emukkiriza agende mu maaso n'okuba nga akuba campaign, lwaki mumulemesa? So katusooke tufune wano omubaka Seggona. Simanyi oba Morgan atufunidde clip eyo gye mbadde ndabako eya sama. Yes, producer ojja gikeberako kaawo nga bw'otuwa Seggona. Si kyange, kya Katonda. Gwe buli muntu ayagala omuntu alinga nze okubeera mu kibiina kye. Ekyo si kyange, kya Katonda gwe neebaza nti ansiiza akazigo okwegombesa. Tosika kapiteni mu kisaawe ng'ate akyateeba, ng'asambisa abiri gombi ne gateeba, ate n'oteekayo ow'okugezesa. Ekibiina kino kyagala mutindo, era mu kiseera kino omutindo ku kaadi y'e Busiro kitegeeza kulonda nze. So toyinza kumbuuza nti akabenje kajja kugwa ate ne balonda gundi ne balonda gundi. Buli muntu ayagala omuntu alinga nze okubeera mu kibiina kye. Ekyo si kyange, kya Katonda gwe neebaza nti ansiiza akazigo okwegombesa. Okay, ye omubaka Seggona wakati mu kujeregerera mbumpimpi n'okumanyiira. Tuwe Seggona omulala, tuwe. Look at me. Look at my CV. Why do you have to deceive yourself? That there is a mischievous possibility of the party choosing someone less qualified for this job than me. I have presented my CV, I have presented my ideas, and everybody would agree. That's if somebody is not drunk, someone is not possessed by evil spirits. I'm sure everybody would agree that I'm more qualified for this job than the others. In this, can, this party has a sense of class and quality. Does Parliament still make laws? Is there somebody vying for this position as qualified as myself? Two, you want Ko oba oli awo agenda mu maaso n'okubeera nga otulaba, tugenda kukomawo ku mubaka Seggona. Katusooke tulabe eno yembeera eriwo mu kiseera kino. Yembeera eriwo mu kiseera kino eri omukulembeze mu budde buno bwennyini nnyini. Okay, mu kaseera kano embeera bwetyo bweri. Soko tuwe ku ddoboozi. Ennyo gwe bayitanga Mukiibi. Butereevu lunaku lwakubiri nga tuli mu campaigns zaffe, baganda bange abasibo ne bannyabo, naye embeera nga bwe mugirengera bwegenda mu maaso obudde buno. Mujjukira omwami eyatutawanyanga ennyo gwe bayitanga Mukiibi, ne ku mulundi guno yazzeemu buto omulimu gwe ogw'okuba nga ate atumalako emirembe. So tuva eno atuze eno, tuva eno atuze eno, tusanga gaddewo. So azeemu obuzannyo bwe buli bwennyini bwe yakolanga mu kampeyini mu biseera biri. We were moving, even before we were moving. We are not the one who stopped. Are we the one who stopped it? So kyekiri mu kuba nga kigenda mu maaso obudde buno bwennyini, baganda bange basibo ne bannyabo, mukutu gwa Sama Uganda. Musigale nga mutuninze, nkomawo. Butereevu lunaku lwakubiri. Embeera eriwo mbadde mmaze okutegeeza nti ekigenda mu maaso mu kiseera kino kwe Nga tuli mu campaigns zaffe, baganda. Okubeera ng'atuuka gy'ateekeddwa okubeera ng'agenda mu budde ayogere. Then amale aveeyo. Kyekigenda mu maaso mu kiseera kino, era tugenda kuwa buli kimu ekitambula mu kadde kano osobole okubeera ng'okiraba. Abaana babajje ku kkubo lino ne babateeka ku ddala, ne babajja ku lino ne babateeka ku ddala. Embeera nga bweri yonna ogenda kubeera ng'ogifuna, abula ogenda funa kasavu kanyama. Katusooke tutwana omukulembeze mu kiseera kino we bamuteeredde ku bunkenke, ng'abaana babazze eno babazze eri, tusobole okubeera nga wonna tutegeera ekituufu. Gwali ku mukutu gwa DPTV Uganda, njagala kubeera nga nkujjukiza nti kampeyini eno yatandise lunaku lwajjo nga buli omu alaunchinga manifesto ye. Mu kulaunchinga manifesto, buli omu yalonze ebitundu gy'agenda. Eyajjo tetwalabyeko yadde okutaataaganyizibwa, ekyo kyabadde kirungi. Naye ate ekyaleero walabika nga abasajja balina kye baagala okukola, kyetusaba baleme kukikola. Nga bw'olaba awo baggaddewo amakubo, byonna tuzze tubikulaga. Ekkubo eryasoose babajje ku main road ne babazza kataka, ne kataka gye bali nayo bali mu kubeera nga babataataaganyizaayo. Kale embeera yeeriwo mu kiseera kino, mbeera ya bunkenke mu kadde kano, but we tuli okubeera nga tukuwa buli kimu nga bwe kitambula. Naye nga yo poliisi yatandise dda emizannyo gyayo gijangu onkwekule, yatandise dda katemba waayo kyetutamanyi egenda mukomyawa. Bayiye bayungudde abawanvu n'abampi, so nga bw'olengera buli kimu kya kisiru. Bwe nnyinza okubeera nga nkugamba campaign, mujjukire ku guli omulundi 2021, Bobi Wine bamugaana n'okutuuka e Busoga awo amasasi gavugira. So jo kiyinza okuba nga kyabadde kisa kya Katonda okutuuka leero. Buyende tebaagala alinnyeyo, wewamu n'okubeera nga tebaagala atuuke Kamuli. Of course asoose Buyende, then kati simanyi kikigenda mu maaso mu kadde kano. Nzikiriza tusooke tutambulemukko bino nga wobiraba. Tugenda kujja ne full coverage yonna osobole okubeera ng'ogiraba. Shalom, shalom. Tulabe. Atugoberera wenna, tugenda kutambuza osobole okubeera ng'otegeera. Waliwo ewaasoose nga baggala ekkubo nga tetunaba natuuka wano awo w'olengera ku screen ya atugoberera. Awo we waasoose awo nga babajja ku main road we byatandikidde ne babajjako. Kati tuli eno ku kafuufu mu kataka gye tutuuse. Tusabe kampeyini zino zibe za mirembe, naddala mu baana n'abakulembeze. Okukyusa obukulembeze kiri mu constitution, naye olabira ddala nga wano waliwo omupango omunene ddala ennyo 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 okulemesa abamu ku abo oba oli awo bagenda okubeera nga bavuganya mwami Museveni. Kyetusaba kabeere kaddembe. Ssaawa yonna tugenda kuba nga tukuwa, because wakyaliwo twekisizaawo mpola mpola, naye ogenda kubeera ng'olabira ddala buli kimu gwali ku mukutu guno osobole okubeera nga okimanya era nga okitegeera bulungi nnyo. Byebiriwo mu kadde kano. So far tewannaba kubeerawo kiri awo kyamaanyi ng'ogyeko poliisi okubeera ng'abantu ebayisa gyetateekeddwa kubeera ng'ebayisa. Katusooke tuddewo katono tulabe ku bino. Mpuuga, yani Mpuuga, Seggona bamuyise ne bamugamba jangu mu DF, fe tetulina buzibu. Munywanyi wa Abedi Bwanika yagamba jangu, fe tetulina buzibu yadde n'akatono, ojja eno ewaffe ne Joyce baagala, fe tubaagala eno mu DF. Tuweeko ku Abedi Bwanika, tuweeko ku Abedi Bwanika katono. Then tujja ne full coverage yonna, gwaliko tovaako, byonna tujja tugenda beera nga tubikuwa mu bufunze. Tuwe omukulu. Bajje tuzimbe struggle entuufu nti eno mu Democratic Front abantu abalinga Seggona, Honorable Seggona, betulindiridde. Bajje tuzimbe struggle entuufu tusobole okuyamba Bannayuganda okufuna ekyokuddamu. Era bw'afuna obuzibu, tumusaba nti ekifo kye side eno gyekiri, eyo gyali, era ajja kumaliriza nga either bamugobye, bamumye kaadi, oba nga bamulinyiridde, nga mumbadde mulaba bwagenda ku kitebe abaana ne bamulinyirira nga beerabidde emirimu mukulu Seggona gye yakolera ekibiina ne gyakikolera. Baagala, naye njagala kujjukiza abantu abatamanyi byafaayo, Baagala yali ku NBS nga y'omu bwe tuyitamu okusobola otuyamba okuteeka enkuŋŋaana zaffe ne kampeyini zaffe eza struggle eri Bannayuganda. Era yakola omulimu gw'amaanyi. Teyazze mu byabufuzi olw'okuba nti yayingirira mu NUP. Omulundi guli 2016 yayingira akalulu era n'afuna 300,000 egy'obululu bannamityana gye bamuwa. Akalulu kano yagatibwako n'agenda mu 60,000. Kano akawedde giri gyali ndoza 3 oba 8 n'atuuka mu 60,000. Kaakati abaddewo mu struggle, era sikkiriziganya na bantu bamuvumirira kumulinyirira. Bw'oba tokkiriziganya na muntu, sigala ng'omuwa ekitiibwa kye. Twamuleka, twali tulowooza nti ajja kujja newaffe mu DF, naye yasalawo nti agenda kuyimirira mu kibiina kye ekya NUP. Eryo ddembe lye, bwati bwe yasazeewo, naye ffe newaffe wakyali waggulu eri buli muntu yenna ayagala okujja okutwegattako. Atugoberera, katugende butereevu ku mbeera eri mu bitundu eri ebyebuyende. Katusooke tugende butereevu mu mbeera eri mu bitundu ebyebuyende. Mutukkirize tusooke tubalekere wano, then tugenda kukoma. Osooka olabe embeera nga bweri mu kiseera kino. Baba nikyo butereevu. Okay, mukkirize nkolemu katono nnyo bwe nti agenda kuba nkomawo. Just wakomere, president akyaganiddwa okuba nga yeeyongerayo, naye enteeseganya zigenda maaso. Kale mukkirize nkolemu katono nnyo bwe nti ate nkomewo. Bampita Sama Uganda. Okay, kale embeera bwetyo bweri mu kiseera kino. Embeera y'abasirikale oba bamukwata mundu betwandibadde tugamba bakuumaddembe, waliwo enteeseganya awo n'omukulembeze. Mpola mpola nga bw'ogenda mu maaso n'okuba ng'olaba bali mu kuteesa, bayinza kikola batya, bayinza kubeera batya mu kaseera kano, wabula ng'embeera ya bunkenke. Tweyongere tulabe embeera eno. Atumalako emirembe buterevu. Lunaku lwakubiri nga tuli mu campaigns zaffe, baganda bange abasibo ne banyabo, naye embeera nga bwe mugirengera bwegenda mu maaso obudde buno. Mujjukira omwami eyatutawanyanga ennyo gwe bayitanga Mukiibi, ne ku mulundi guno yazzeemu buto omulimu gwe ogw'okuba nga ate atumalako emirembe. So tuva eno atuzze eno, tuva eno atuzze eno, tusanga gaddewo. So azeemu obuzannyo bwe buli bwennyini bwe yakolanga mu kampeyini mu biseera biri. We were moving, even before we were moving. We are not the one who stopped. Are we the one who stopped it? So kyekiri mu kuba nga kigenda mu maaso obudde buno bwennyini. Baganda bange basibo ne bannyabo, mukutu gwa Sama Uganda, musigale nga Okay, embeera bwetyo, emmotoka zitandise okubeera nga zitambula. Akabonero akayinza okuba nga kalaga nti enteeseganya ebaddewo, era batandise okubeera nga bessa mu ddene. Kale nno enteeseganya zirabika ziwedde, bakkiriza omukulembeze okubeera ng'atambula mu kadde kano. Ndowooza Buli kimu kakiko kitambula bulungi. Tusooke tubaweeko. Okay.